giri mu kamyufu k'ekibiina kya FDC nga kabadde ku kisaawe kya Rukungiri Stadium. Omubaka Roland Kajinda akiikirira Rukungiri Municipality mu Palamenti. Tusoose kwogerako naye n'ategeeza nti mwetegefu okuwagira yenna n'abamuwangudde. Oluvannyuma lw'ebibadde biyitingana mu bantu nga bagamba nti asaanidde okulekera bannakibiina abalala oluvannyuma lw'okukiika ebisanja bibiri. Utulaga tukola ki? Tuwamanyi. Honorable Singaba n'aba bakuwangudde mu kamyufu kano oliwa wetegese. Nkubulire awo twali obuzibu. Fe echafe kulabira ddala demokrasi yaffe mu kibiina weeri. Kuza kalulu kalaba. Abantu baze wanu bajja kusoma amanya bati kuba akalulu. Ye Ingrid Turinawe ngo kulonda tekunatandika asabye abalonzi okumusaamu obwesige. Kubanga alwaniridde nnyo ekibiina kya FDC era enkalu zibadde zisuubirwa okubeera wakati we ne Roland Kajinda. Mugumene mwenjuka. Ebindi mwenge habuji. Kunkani mbashabachi. Abachara tuge manzi. Tuja waziri. Omchara ya watanhu. Ihangati luku wasa kumbeko. Omchara ya watanhu. Nekate kubasa kujachi. Kumbeko. Ngele vinko direchi vinani biinji. Nkata andika huu project ya apa. Usawa tano. Abalonzi bibiri nkaga mba satu batu use mchisawe. Oru okulonda. Kubade kutekedua kashiku kebi okulonda mu FDC. Nekuta andika kukubirizi duwa Virginia. Charugahi. Wakati mu bunkenke okulonda kuwede. Era Canon Godfrey Katunguka. Neba nene batandika okubala. Nga msai muto Dr. Wale Nuwagaba. Atandisa abalye byanga jibigwerede. Nga abawangu deno bururu chikumi ya satu. Ingrid Turinawe. Na kuwate choku vili nobururu nkaga mbu tano. Ateka jina nafu nobururu nkaga mbu bili. Doctor. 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 Ingrid. Ingrid takiriza bivuddemu era bwawere domu zindalo ategezeza ngeneno z'ekibiina kya FDC bwezolekedde okusaanawo olw'okugulirira abalonzi. Ateka jina nakiriza okuwagira Dr. Wale Nyamuwangudde. FDC ito atandi chiri. Tiyo FDC ndi kule bahati. Nyumbe mu. Bulijjo tugambye gwanga nti tulina demokrasi. Kakati kye tugenda kusookerako kwe kuyita banaffe. Betubadde tuvuganya nabo. Tutuule ku meeza. Tulabe kiki ekibadde kitwawukanyiza ate tudingane. Tuddemu I'm more than ready. Kubanga amanyi kino bwe kiddamu bwe tuddamu kino kati. Ho mama sebo. Ndoza chachala ze wano. Ainzo kujayo zero. Obululu obulala bukubiddwa e Rukungiri. Musaza lye Rujumbura omubaka Fred Tuliamhweza. Ya wangude n'obululu binankaga munana. Nadiri wa Christopher Namanya afunye obululu. Chikumi kumi na kamu atariho nasasira. Na kuwate chokusatu n'obululu kumi na butano. Musaza lye Rubabo Naboth Namanya ya wangude n'obululu. Lukaga nsamu ubiri ate hirala ina imbabazi. Na afunye obululu anamukaga. Kubwameya wechibuga Rukungiri Charles Mukuru. Abadeko ya wangude n'obululu nkaga mbubiri. Nga wangude abantu batano. Damba Wizri ne Ben Muhoz. Bebakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.